Omulamuzi wa kkooti enkulu Isaac Muwata akkiriza okusaba kw'oludda oluwaab'emusango gw'okutemula omusuubuzi Henry Katanga kwe lwakoze olunaku lw'eggulo nga lwagala okwongerako emisango ku baawaabirwa abana okuli omusawo omukugu Charles Otayi n'eyali omukozi wa Wakajjo Yamanyire ne bawala b'omugenzi babiri Patricia Kankwaza ne Martha Nkwanzi. Bano kkooti ezzeembuto okubasomera emisango ng'era basookedde ku Nnamwandu Molly Katanga gwe basomedde omusango gw'okuteyalibba Henry Katanga. Oluvannyuma n'abaana nabo babasobedde emisango bonna egibazingira awamu okuli okubuzaawo obujulizi n'okugezaako okuzibikiriza omusango nga beekobaana okudduka okwekweka. Bano bonna emisango bagyegaanye era omulamuzi n'alaga abawaabirwa abawabuzi ba kkooti abagenda okubayambako omusango guno. Abawabuzi ba kkooti bakubye ebirayiro. Bino oluwedde oludda oluwaabi ne luleeta omujulizi waalwo asooka atandika okuba ku baawaabirwa obujulizi wabula oludda oluwaawaabirwa terumuganyiza kubaako na kyayogera ne basaba omulamuzi omu ku baawaabi ba gavumenti Samali Wakoli okuva mu musango guno kubanga yalabikirawo nga guyinamu kyekubiira. The prosecution had facts before evidence. Before evidence regarding those facts had ever been supplied. Oludda oluwaabi nga lukulemberwamu Jonathan Muwaganya lusabye kkooti obudde basobole okubaako ne kye baddamu ku nsonga y'obutaagala munnaabwe Samali Wakoli musango guno era omulamuzi n'awumuzaamu kkooti okumala ebbanga. Oluvannyuma kkooti ezzeemu era Muwaganya n'awakanya ebireeteddwa oludda oluwaawaabirwa era ng'ategeezezza nti bo ng'oludda oluwaabi bwe balina enkizo okubaako n'obujulizi oba ebiwandiiko bye bafuna newankubadde nga tebinnafulumizibwa mu lwatu. Just like a plaint in civil matters that is prepared and endorsed by the advocate. Oludda oluwaawaabirwa lutegeeza nga Wakoli bwe yafuna ebyava mu alipoota ya deni ekubye emmondo nti yaliko engalo z'omukyala Molly Katanga nga bino yabifuna ne poliisi tennabifuna era nga bano beebuuzizza wa gye yabijja. She caused the DNA report to be prepared in such a way that it met the pleading she had drafted 3 months ago. Wano we basinzidde ne basaba Wakoli okubeera omujulizi waabwe era bayambeko omusango guno babeereko n'ebibuuzo bye bamubuuza wa gye yajja ebyava mu DNA ani yabimuwa era yabifuna ddi. That, my lord, is the crux of the dispute that we are dealing with in this matter. And we are saying that Samali must come and tell us where she got those facts from. The mere preparation of a summary does not make a prosecutor a witness in the matter. Omulamuzi omusango gwongezaayo okutuusa nga mwenda omwezi guno nga wano wagenda okuweerako ensala ye oba Wakoli ava mu musango guno oba nedda oba abeera omujulizi w'oludda oluwaawaabirwa oba nedda. Joseph Innocent Senfuma yakusakidde eggwire ino Rabukedde TV.